wava okusaza okwava endagaano eno okusazibwamu era omumpembe Joseph Mabulo tapisa mutano wakali jinsira tapisa zide sanga bisibe kwe kutandika okunonya engeri kye yagenda okendeza amaanyi n'okujjawo obuyinza bwa Ssaabasajja Kabaka n'okutukomu obutwa bwali moku mugwali nawo mukufaba nawo esawa zino era ye ntunaje mula jatulamu mu kiseera kye kimu Ssaabasajja Kabaka yagezaako nnyo okula nti amonitalinga n'okubeezawo abasirikale be naye olw'okuba nti Museveni n'abantu balina enkwezenge nnyingi nnyo y'ensonga lwaki baasalawo bakyuse abasirikale abasinga obungi babaggyewo bo baleete abaabwe mu kkowe lino lye limu wasanya Kalooli Charles Peter Mayiga ng'akozesa musajja we ow'ekyama gwe bayita General oba gwe bayita Major Musaz OC KPCU kamu balage wana bulungi nyo umanyizi byange byogera biliko bwino sagala baluisa ebyange biliko bwino yono njera mu balaga yoyo oyo gwe tuita Major Musaz OC KPCU KPCU gwe Kabaka Protection Unit oyo afukamidde wansi ojja kwebuuza mu Buganda omusajja ofukamira musajja munne kuba kuwa kitiibwa ompologoma ya Buganda yokka so si Katikkiro njagala ntire ekifaananyi Katikkiro mulala yenna nga musajja munne amufukamidde kiriiyo okujjako ono eyita Kabaka owa Buganda omupya oyo nno gwe tuyita Major Musaz yakyusa abasirikale ba Kabaka bonna ab'ennono abaliko aba UPDF n'abagoba ye n'awandiika babeko orders za Charles Peter Mayiga wasaanya neyo senti bakamutu abawula batabasira mutano wa kale kiziyoyo Major Musaz ng'afukamiridde wasaanya Kalooli Charles Peter Mayiga ekikolwa ekikulaga nti bano baliko orders za Museveni okuba nti omusajja munno ofukamira musajja munno nga si Kabaka kitegeeza bamafia bajjudde mmengo ono yavaako enkyusa yonna ey'abasirikale abakuma Ssaabasajja Kabaka ne bawandiika abanyalwande essaawa zino abali mu kutigomya Ssaabasajja Kabaka luza bategedde bulungi nnyo awo saagala kulwawo okujjako ogenda ku nsonga endala omukulu oyo OCCK Musaz y'omu ku bagenzi bagoba abasirikale bonna abaali abasiige okuva mu bika eby'enjawulo ebyali byasiiga abasirikale okuma Ssaabasajja Kabaka ne baleeta abanyalanda ba SFC kati abakuma Ssaabasajja Kabaka mubale bulungi nnyo abali mu ngoye za bulijjo abali mu ngoye z'amagye wepo neza poliisi abafudde nti bakuma Ssaabasajja Kabaka naye nga ebintu bino byonna babituuseeko nga bagoberera ebiragiro bya Charles Peter Mayiga kiwala bimale wepo ne Major Musaz nga bagoberera ku bisalagiro bya Joseph Mabula tapisana mutano wakalekezi okuba nti Ssaabasajja Kabaka bamusalako okumuggyako obukuume mwenna mukyolese bulungi nnyo era mukitegedde bulungi nnyo y'ensonga lwaki buli kimu kigenze mu maaso nga mwena okiraba omukulu ono wasanya Kalooli Charles Peter Mayiga ne bayali banne abali emmengo balina akakwate mu ngeri gye baagala okusanya Obuganda mu ngeri yonna esoboka nga nabo gyesi mufungize nga wetwongerera olwaleero ebintu bingi ebigenda mu maaso kati kandi bavire ku ntono nga sinakkirira wansi eyo abadde mu lubiri olwandoza mu kire nti olubiri lwonna lwetoloddwa amagye ga SFC kakodyo ki akalimu ekyo akakodyo akalimu ekyo essaawa yonna baagala kusenda lubiri olwo okuteeka projekiti za Museveni mujjukira twala ono mwaka ogugwedde batasenda lubiri olwo amagye getoloddwa olubiri olwo lwonna mu kino waliwo ekyama ekigenda maaso okuteeka bizinensi eza Charles Peter Mayiga n'ekiwala bemale okuzeetolooza olubiri mu ngeri yonna esoboka okutwala ettaka lya Kabaka eranga lulina balage bifananyi ebifananyi nga batadde mwenda babagenze kubulanyi abagenze mu kuduka mu lubiri ndoza mulabe restaurant gibali mu kuzimba ewali ekifananyi oba map ya Buganda kati kano kikatambi kensolo balagako akakasante restaurant eno yazimbibwa era weri egenda maso eyaberituya iyo lulina lina bifananyi kadawalete da katambi akalago bulungi restaurant ezimbibwa kuwanka kyo lubiri wenyini ku map ya Buganda katambi okala bulungi kitegeeza ki development ezigenda maaso mu lubiri olwo lubiri saa laba yinza obumenyawo ne batandika okukolako ebintu bye baagala okukola leero mbaleete the footage omulungi abalaga restaurant yawe yirutulya ezimbibwawo on orders of Charles Peter Mayiga ne munne Kiwala Bimale ndoza bakale bulungi nnyo akatambi ako mulyoke mutegeere ki ekigenda maaso mu Buganda era mukitegeere bulungi nnyo ndoza bakale bulungi nnyo awo sigenda baluisa kambawo information endala bwetuvaawo omukulu ono Kiwala Bimale akoze ebikolobero bingi nnyo ebyonoonya Obuganda okutuuka n'okuba nti amasaza gonna embiri ensozi zonna ezirina okuba nzikolebwako emikolo gya Buganda zonna zisaanyiziddwawo era nga zeetoloddwa amagye ga SFC buli woolaga n'amasaza gasinga obungi nago gateereddwako amagye
Buganda ettaka lyo nali tundiddwa okwetoloola atenge ettaka lyo lyali lyo nali abakabaka bwa Buganda nga togera kiwalabe mare ne Charles Peter Mayiga waliwo enteeka teeka na mutaika gye balina nga eno ya kutandika okwetoloza abaduuka okwetoloza olubiri lw'emmenga bazimbeeko kye tuyita betuyita bu kiosk okwetoloza olubiri lwonna nga kuno bagenda kuba bajjamu ensimbi nga ziyamba bokubo okuba nti baddukanya emirimu gyabwe ng'abantu era nga n'ensimbi ezivudde mu ttaka eritundiddwa mu Buganda zibasusseko bungi ntegezeddwako nti omukulu Kiwalabye Male yavuddeko katono yagendako ne Dubai mu kampuni z'amafuta ngaayagala kusigayo ensimbi za Buganda zajje mu ttaka asobole okubanga yagaggawala tali ku Baganda abasiru abali mu kweri amwenkwe nga ne baagala tebakimanyi anti ye gaggawala tali ku bantu baatayagala kubeera nabo olw'ensonga nti ye buli kimu kyakola akikola nga ye tayagala muntu amutawaanya. Ndowooza bwe munaategeera ebintu bye mbugamba mujja kutegeera. Olwaleero njala bategeeza nti omukulu ono yagenzeeko ewaabwe. Bulijjo maitu bagamba nga mulowooza tusaaga. Omukulu ono gwe mmanyi nga David Wasege eyita omulangira wa Buganda musajja mutolola bagamba. Ngenda bebazanyira akatambi kano ka second singa 10. Kadde kakyamanyi omutegeere nti yazzeeko ewaabwe gye nabagamba ono apuuli. Apuuli wuuyo yabaddeko ewaabwe. Badiremo apuli ngali wawe toro yagenzeko kuchale wawe toro ngerabo balaga wali ngakatandika muri okamutegere nti apuli yabaddeke wawe toro 1 minute please. Jagalo musikiro buloja apuli mulaba apuli David Wasajja yabaddeko ewawe tolombo akabakabu wawe nga atudde uya akajjaladde kano ka video kalinda chika seconds ka seconds 10 ni yabaddeke wawe tolonga akajjadde yoyo David yaita David Wasajja omulangira wa Buganda uyo yabaddeke wawe tolo yabadde akajjadde ne kati wenjagalo mubuliza ettaka lya Buganda lunali atunze alitunze ngani ere ye setting okuba omulangira uyo mutolo apuli apuli chovula tibagala kutaka baka wa Buganda in the disguise kanka badde mwaka tambi mukale bulungi njo sagala bali azamanya uyoke mutegera abantu bitudilinga nabo ubula bafunda agenzi wa butoro umude bulungi apuli apuli yaze wa butoro kuri yazeye wabwe tolo bulungi nyo okubanga akola ebiri muji jobwa jajjawe alright uyo kama tegera basaje betudinga nabo nti ensi baji wambadda nga temumanyi oya puli yabaddeko ewabwe tolo nga agenzi okulambula ewawe na ye gwe tuyita nti musajja Muganda era nitakaliwa kabaka lunali tunze alimazeewo.